olwalira abalika kikakola kondekatekezo okuzika Dr. Livingstone Mpalanyi Nkooyoyo nga kulemedwamu omulabizi w'ennamire Michel abaawulira abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo basiimuka ebifo okulaba nga buli kimu kimalirizibwa. Bwetuukidde Namugongo nga bakola ku ntaana awo agenda okugalabizibwa Nkooyoyo olunaku olw'enkya nabo bwedda bakola butaweera okumaliriza omulimu guno mu budde nga bagoberera pulaani y'entaana omugenzi gy'aleka nga ye kennyini nga yambibwako abakugu gye yeekolera. Yalama kugizimba nga bweri okusinziira ku pulaani nga bino yakakasiddwa Reverend Mike Waswa ssentamu amyuka akulira ettendekero ly'abawule mu kifo kino. Yakola sketch ey'entaana, pulaani y'entaana awe bali muziika. Era olupapula luno lwenkutte lukulagira ddala pulaani ye gye yakola bwe yayagala abeere nga aziikibwa. Reverend Waswa era alungamiza nti okuziika Ssaabalazi Nkooyoyo mu kifo kino waliwo ebyafaayo ebimwetulirako bingi. Bwe yajja wano waliwo oluzzi olwamukajanga eyatta abasomi. Abantu bangi batwala amazzi ago nga bagamba amazzi ga mukisa. Era oluusi ku 3 Juni wabaawo layini empanvu ennyo. Ye kwe kugamba tusaana tuteekewo ekijjukizo. Tuteekerewo ddala ebibumbe ebyo ebidepictinga oba ebiraga abo abatta abajulizi biki bye baakola wano bwe bajja okweyambulula nga balina ebiso byabwe n'amafumu nga babyoza. N'olwekyo ekifo ekyo kibayi tekinnaba kuggwa ebikozesebwa ng'emizindaalo obutebe weema ebyokulya n'okulya byateekeddwa dda wagenda okubeera omukolo mukulu nga nabo bawadde ebintu bino ku bwereere nga Ssaabavulu Balamu Barugahare ono ategeeza nti yasizeewo aweeyo ebimu ku bikozesebwa ku bwereere olw'omukwano gwabalina omugenzi. Nga bwe mulaba emirimu gino ngikoze mu ngeri ya bwanakyewa, nkoze emirimu gino gya bwereere. Tewali yankase naye nzize kuzza mu kkanisa yange emirimu gino. Abamu ku bakungubazi bategeeza nti basizeewo okuziika olwaleero kubanga ekyabandiremererwa nga bati olw'obukumyi obw'amaanyi. Tunuleko mu ntaana kubanga enkya tekijja kuba kyangu omuntu kujja n'oyingira ojja obuuziike. Kuba kyempuliddeko kigamba nti abantu bonna public erina okusigala bweru. Wano obulabizi lwalira Ssambazi ebyogerwa amu ku bantu tebagenda kukirizibwa kweta mu kuziika olunaku olw'enkya. Nti buli muntu yenna bw'okuba kufiirwa wano mu buwangwa bwaffe oluwulira nti wano waliwo okuziika ogenda bugenzi kubanga olwaleero kiri wange enkeera kiyinza okuba nga kiri gy'oli. Okutya abantu kwe bayinza okuba nako ebyo kaakati twetaaga bwetaaza okumanya nti bwe ŋŋenda tewakyali wali kifo watali kwerinda. Yeebaza gavumenti olw'ebyo byonna byekoze okulaba nga Ssaabalazi Nkooyoyo yaziikibwa mu kitiibwa. Ewaddeyo omuwendo ogw'amaanyi olw'okuziika omugenzi Ssaabalabirizi Dr. Livingstone Mpalanyi Nkooyoyo. Tubeebaliza ddala era n'ebimu bikyatuuka era tumanyi nti ebintu byonna bijja kutambula bulungi. Adrian Bali Wanika yakusakidde Glen ku Lwabukedde TV.